Let's go.
atawanyizibwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo, nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.